Katikkiro asabye abantu ba Buganda okusigala nga bali bumu okusobola okutwala Obwakabaka ku ntikko. Ku lulwe, Kaggo Haji Magandaazi yeebazizza abantu b'e Butambala okukola ebiweesa obusiraamu ekitiibwa. Omwami wa Kabaka akulira eggombolola ya Ssaabagabo Kibibi Ngudde Kirumira Mansuru yeebazizza Kabana byonna olw'okukuuma Obuganda wakati mu kusoomoozebwa. Twebaza Katikkiro wa Buganda olw'omulimu mungi gw'akoze okukumakuma Abaganda, gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka n'okuteeka okulabirira Ssaabasajja Kabaka nga munono bwe kiri. Sheikh Sudais Sserukeera akulembeddemu okusaaza akuutidde abakkiriza okukola ebirungi ebinaabasobozesa okubayingiza ejjana. Oyo akola Allah subhanahu wa ta'ala by'ayagala. Yo yagenda okuyingira ejjana